Abasuubuzi mu katale ka ssente bali ku ddembe baaniriza ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka mu ssanyu bw'akyaddeyo olwaleero. Ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka abadde agenyiwaddeko okulaba emirimu egy'okutereeza amategula ssaako ttaala ezikozesa amaanyi g'enjuba we zituuse mu katale kano. Tebibadde bingi nnyo wano mami nga bitusumbuwa, engoye zaffe zetutunda zigwa mu ttaka. So enteekateeka eno mami bwagikola onamunga enjogera ennaku zino bw'egamba abasuubuzi ba wano bayongera okusimira ddala ebyensusso. Akulira akatale kano muyite Market Master Jovia Nalunga yasoose okwanjulira ssenkulu entambuza y'akatale kano okuva lwe bakwasibwa obuyinza. Era basanyufu nnyo olw'ensonga eyo gyetteeka lituukirizibwa ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yalituwa. Bakyebaza. Ezikolewa mu katale okutuwa peva zizino bagenda tuwe yamataala solar lights owino mwonna. Abasuubuzi bamulojjedde ennaku gye bayitamu omuli obutaba na bukulembeze ekibaviiriddeko obutafuna nsimbi ez'okwewola balandiroodi okubakaabya akayirigombe n'ebirala. Omukulembeze waabwe mami suuzi bano baba bagala okwewolayo kasente naye nga tebalina we bajja mabaluwa ge bagenda nazo mu banka. So balina essuubi nti mami Susan bw'anaaba akomyewo ekintu ekyo kijja kutegeerekeka bulungi n'okwongera okulongoosebwa. Kizibu enjogera ne loan officer wa banka yonna ne mugamba nti nze mukulembeze owa katale kano oba nze omu bakulembeze omukyalo ono w'omwami ono muweka kapita akole kyabangwiranga era nga ne sitampu eruma ku papa luba lumusabiddwa naye olwaleero ekitaliiwo. Ssenkulu w'ekibuga Kampala asinzidde wano n'agumya bano nti babeere bagumu kubanga buli kimu kya kutereera. Bagamba nti mufulume mu katale nti ate mudde wako emyezi esatu mulyoke mukomewo. Ekintu ekyo tekyetaagisa. Tukozese ekifo ekiriwo tukolengako katontono mulaba mutya? Kisaka samba zingambe ezibungesebwa nti okutonda akatale ka baza awali essomero lya Nnaabagereka kakodi okutunda akatale ka senti bali ku ddembe. Wagayitingana nti akatale kano kagenda kutwalibwa bagamba abantu bagende mu baza. Kakati abo bagenda bawebungesa engambo. Ne bagamba nekita ekiragiro kya pulezidenti kye yalagira kigamba nti akatale kaba mufuna ki? Katale era kabaddemu abasuubuzi era be bagenda okusigalamu. Yeah.